Kino kye kifaananyi ky'omwana Evelyn Kabugo eyawambiddwa Bulanka wano yali tannaweza myaka 2 gy'alina kati. Ono yawambiddwa okuva ku kyalo 16 mu ggombolola y'e Kasambya mu disitulikiti y'e Mubende era nga yabadde ali mu kuzannya ne bato banne. Waliwo akamotoka ke baalabye nga kaddugavu naye tewali yalabye ennamba yaako. Akamotoka ako kavudde sayidi z'e Butawaata ne kajja ne kabeera ku mukyoma awo katono ne kaddako reverse, bwe kazzeeko reverse ne kaddamu ne kakyukira awo wennyini wa Gideon ne kadduka ne kagenda. Tulina essuubi okuba nga akamotoka ako omwana mwe yagendedde. Okusinziira ku maama w'omwana ono, abantu abawambye muwala we bamukubidde essimu ne bamusaba baweereze obukadde 5 mu bwangu era nga singa takikola omwana bagenda kumutta bamuweereze mulambo. Bagamba tuwa obukadde 5 ne bakomawo, essimu ne bagijjako ne baddamu ne bakuba, gamba wawulidde twagala obukadde 5 kutuuka ssaawa 6 nga tonatweza ssente mwana wo tugenda kumutta. Abatuuze mu Mubende bali ku bunkenke era nga bagala gavumenti ebeeko ne kyekola ku kiwamba bantu ekisusse mu ggwanga. Ne tukubira gavumenti omulanga, twayewandiisa, tulina endangamuntu, buli omu bamuwandiika bamumanya amannya ge. Lwaki abantu bano tebasobola balondola ne ssente bwe bazigirako ku mobile money tebasobola kubamanya ne babatuyamba. Gavumenti efeeyo erondoole lwaki okubba abantu, okutemula n'ebirala bwe bityo lwaki bisusse nnyo. Kubiriza abantu abali waggulu abasobola kwongerayo ebiteeso byaffe waggulu bagezeeko mu kukubiriza mu kintu kino ekireetedde abantu obutemu bwe buti, kubba abaana baffe, ssente bazitutte, abaana babatutte, tewali kyegezibwako kugamba tuyambibwe. Omusango okuwambibwa kw'omwana gwatwaliddwa ku poliisi e Mubende era ng'omwogezi wa poliisi mu bitundu by'e Wamala agamba nti batandise dda omuyigo ogw'okuzuula ababuzizaawo omwana. We batuleetedde eripoota eno era twatandikiddewo okunoonyereza era tumanyi nti omwana ono tugenda mufuna. Kigambibwa nti bazadde b'omwana ono bawaddeyo obukadde 4 oluvannyuma lw'okwegayirira bamuwambye, wabula ekyamazeemu amaanyi bwe bafunye ssente essimu ne baziggyako. Salireko akibawa 3 ne bagaana, ngamba kale kabawa 4 ne bagamba kale malawo tuwo lusi omwana wa tuyinza kumukuwa. Kati bawange nakola ki, naziteeka ku namba yaabwe yabagamba nga bagamba kutuuka ssaawa 6 twanaziteekako bagenda kukola ki, kuta mwana. Kati yo nakola ki, nazibawo. Kati awo kuba olwo essimu teriiko. Okuwamba abantu kifuusa kizibu mu ggwanga era nga kireseewo obunkeke bw'amaanyi nga bakola ogw'okuwamba ate oluusi bafundikira abantu bawambye babasse ate nga n'ensimbi ze basabye nazo bazibawadde.